Yes, mbaniza kade kanu mwasivye mutia, mwuri mutia. Nenda kubasa msubscribing ati mnigene kade. Mbajita faadi yugi news. Mbani updates is na value. Mbana mwuri agabagata amba tambulo kutuwe guanga Uganda. Faadi yugi news. Mbatumdeka wali soda lebia. Abali mguanga ilia Qatar. Abali mguanga ilia Bahraini. Asinza mguanga ilia Omani mbagava ati. Mwuri batabu nyo kuanga mwuri following. Mbani updates is na value. Mbana mwuri agabagata amba tambula. Okwetula iguanga Uganda. Video jimpele ka like. Comment section waka untira mu comment section atasikanga oji following a feeda queen munange information itambula elegant aliuto yanga tumbo eliyanga information itambula ku mukoto gwa Felix browser kusana ku mukoto gwa Facebook akiraganti feeda queen aliuto munange hiraba singa balance dokubanga bamu user user balance dokubanga bamu user user ku social media kutwaliza wa balance dokubanga bamu user user Fifi the queen jukita banga disema bega ora mauri angali gata amba tambula angala ganti umami uya diya inayo mchalo mula edaba singa ba musekeri la ora Fifi the queen ya vana agamba antivana inge muna muna basika tumanchi ginda masu tumanchi ginda masu bimusekeri langa munga mambu umami wanga inayo mchalo mula sima nyanga umanyi banja basikeri Fifi the queen ngaba gamba anti ya gamba anti abuali manyanti ubawe inayo mjawe inti ajaku wa kulachi ajaku wa ukana na ye abasinga chuvula bakulachi bamusekerera ne munange information itambula era ganti alitubuto era nga social media digamu mauli agatambula tambula onako olubalio mukoto gwa phone ku sebroza kusane ku mukoto gwa Facebook kusane ku mukoto gwa Twitter batumide kabali kata mugwangi lya Omani Saudi Arabia ikata mu Doha bagamba nti muri batabu Fifi the queen munange ali lubuto esawa zino era nga ye banguye okumuyo zayuza bangu yoku muyo zayo za bata ni sedo kubanga ba muyo za tina na kuzala nino ni bata ni kitudo kwa chi bata ni kitudo kubanga ba muyo zayo za omugambo guto komoka hei banji ba muyo zayo za banji ba muyo zayo za abasinga bagamba abasinga bata siku wanga kwa chi bata sedo kubanga bagamba ati ba muagaliza kawala azali kawala bata sedo kubanga kwa chi ba muagaliza kawala kushisho media hey, obanga ku social media. Social media we manye chintu chocho na. Obo wedde. Bakubakali fida queen bamwagaliza birungi byokka byokka ku bise singe bani nabana negative comments si abali teka teka yonga manyi nawe. Abati babulamu. Ebise singa chivula basinga. Tebagala kuteka bintu byalo ku social media. Ku bise bisingo omuntu ngoli popular. Obanga oli muntu wa manyi katengo. Kubanga fida queen sija gamanti tali popular muntu wa manyi. Mkwanga Uganda. Ile bise singa kiba kizibo omuntu okuma ebintu bye bisinga. Ile abikakana bilinki nze. Wakwe bise bisinga ndozo oba mikwano gyabwe gye gibiteka ku social media tibitegereka. Kubanga bagamba nti omuntu osokwe ku mide ebintu byo nebera byakyama. Nile bya baselebu bikakana bilinki nze. Bikakana bilinki nze. Kubanga bagamba nti baselebu bakola ki ababye kumira. Kituufu omuntu osokwe ku mide ebyama bendoze era kale ebise singa oluusi ebilinki nga ndoza n'omuntu abasazo abayagadde ku kibilinki nge. Kubanga tabajulia na kanyo muzi yagano kulaga omwana we face ngati bilinki nganga ngati bilinki nganga yagano kumulaga face era buli wamu kubekifana nya mulaga nkona tiwali alali ku face ya mwana wa Juliana Kanyomozi uchanga muzala mpaka na kakati omwana kanduza gena miaka nduze sesatu agena nduze gena kweze miaka esatu muguno omwaka ugwa bia bili mwina gena kweze miaka esatu tiwali nomu yali amu na be face tuwetegeza ntumutu sokula si osoko kontroli ngile ebi nitu vyo nebila vya chi vya private vya singa chiba kusikiwa ili kusikiwa chiba kukusara ukuoyo nini vyo okubite kaku social media nubitapite kaku social media okubite kamu private nubitapite kamu public nenga yuwe fida kwenye kasisazi nubili public bili public kalibuli maso kula chi asoko banga alitegeza fida kwenye alirubuto information itambula bwetyo bweraga ku social media okutuwaliza wamu enga kitafa adiyo ginyu subscribe atonye gene kadi bigamu mauli agatamba tambula kadde kano ku mukoto gwa Phonix browser Facebook kwa sana ku mukoto gwa Twitter bemu kwe bitwendi nga akadde kano ku social media vinda queen yali omukwa ba mimba ba aromatic entertainment yazanyanga mu kambi ya aromatic yabasinga bangala aromatic kolechi nti demo kolechi ko myo fida queen abasinga basinga kumwagala nyo muchi mu aromatic afida queen kya yandika bwe kibine kinaku banga chikoma chati kirira
atandika we kibiina ekiki nesabati kitabya okubeera kyamaanyi bantu bangi bavudde mu aromatic ne batandika ebibiina ebyabwe naye tebirina okubeera successful nga byaromatic nga kibiina kya aromatic olwensonga nti kibiina kya aromatic kyamaanyi nnyo okutwaliza awamu fida queen atandikawo ekiki naye kikyagaanyi okuba nga kiyitimuka era abasinga bagambye aromatic tibadde mbakola kibadde mbakolagane bamuzze mu aromatic abasinga bagamba nti aromatic ekole ki eddemu ekoma bakoparatinga ne fida queen akole ki addeyo mu nkambi abajukanye lwepi naye yavaayo mu aromatic natandikawo ekibiina ekiki n'ebibiina byonna byona abava mu aromatic bonna nabatandikawo ebibiina byagaana okubeera successful byagaana okukwatayo olwensonga nti aromatic gye baliko aromatic y'amaanyi kokubasinga ate nga abasinga bagamba nti bayanguwa n'okuvaayo bandiyinzeko ne bongera okuyitimuka bayanguwa okuvaayo mu nkambi ya aromatic bagita faad tv ugifa ad uginews muzifollow ngesi tambija kubanga mwejusa mba na mwole agabagatambulatambula mba ne updates ezina value munfollowing musubscribing ante munigene kadne comment section weeri awo bakawuntira mu comment section ate osikale nga ogifollowinga nsonga za Fifi da Queen ali Lubuuto. The information itambula ku social media. Basido kubanga bamuyozaiza, batasido kubanga bamwagaliza okuzaala okulungi. Batasido kubanga bamwagaliza abasinga bagamba zaala kawala abala kalenzi nga abanyi ba social media endozi. Bakuba bana basinga bamwagaliza birungi, manyi usisinga eri omuntu agubanyiza okumanya nti ali Lubuuto. Amugamba ne gutokomoka. Omugamba ni gutokomoka. Nga bola abo bakukibakola ashakama. Ashakama wa TikTok. Anga tungabula bachi bamukola ku social media nenga ye Fida Queen bamwagaliza birungi byereri munanga bitamba tambula kadekano okutwaliza ambagita faali yo ginews we birungi sikana ngoje ku media ko subscribe atonyigene kale kimpere ka like mbere birungi.